Alamusiza mwenna mu linnya lya Yesu Kristo. Haleluya. Isaaya 43 omutwe gw'empadde obubaka lwa leero bugambye, when the days of remembrance comes, ennaku ez'okujjukirwa bwe zituuka. Kambako nti amiina. Nsomye olunyiriri lwa 16 mu kitabo kya Isaaya essula ya 43 lugamba bwe luti, bw'atyo bw'ayogera Mukama, akuba oluguudo mu nnyanja n'ekkubo mu mazzi ag'amaanyi, afulumya eggaali n'embalaasi, eggye n'obuyinza, n'alumba abalabe be. Babalumba ki ekibabaako? Baagala bina wamu tebaligolokoka, bazikidde ng'enfuuzi. Ntegeeza enfuuzi ez'omuliro so si bamulekwa, ziri ez'omuliro ze bagamba. Olw'18 bw'ati bw'agamba Mukama nti temujjukira ebyasooka okubaawo, so temulowooza bigambo bya dda. Twakutte olunyiriri olwo olw'18 ne tufunamu obubaka mu kabi akali mu kwekwata ku bikadde. Buli kaseera n'obeera ng'onyigirizibwa ebikadde ebyakubaako, ebyasooka okubaawo, experiences ze wayitamu, trauma gye wafuna okuyitamu ebyo byagenda bikutukako, oluusi bifuuka hindrance n'olemererwa okugenda ku ddaala eriddako, buli kaseera ng'oli affected n'ebyafaayo. Ne tugamba nti waliwo bwetaavu bw'okuovercoming ekyo. There is need to overcome that. Bw'oba ng'onaagenda maaso, you need to get delivered from your past. Weetaaga okuva mu bikadde, weetaaga osumulule okuva mu bikadde. Emabega eyo wabanga wali abakusonyiwa, weetaaga osonyiwe abakutyemula omutima buli lwobalabako, abakutyemula omutima buli lwobalowooza. Ezo embeera ezo ebyetaaga okwenenya binenye, si kusonyiwa busonyi kwokka, naye byozudde nga byetaaga okutereeza, okola otya? Ng'obitereeza. Omanya ebitayire gye tuyitidde wali ebikwirokiro ebitayogekeka, nga sitaani abyeyambisa okukulumiriza, twala eri weyagira bwati nakola bwati, wababa nantu bona bintu byonna bantu banno, please make time genda obitereeze. Biza n'okuva mu kyalo eri gye wava bakutwala batya? Ffe wano e Kampala tukumanyiga omulokole, naye mu kyalo gye wava bakutwala batya? Nabo bakimanyi nti oli mulokole? Osobola okuddayo n'omala ku kyalo wiiki. Lwaki ogenda ekiro? Eyo ku kyalo gy'osobasoba n'ogenda ekiro olw'ebikolobero bye mwalika mukoze, weetaaga oddeyo otereeza ekyalo. Oba kyetaaga kuwerekera, zijja kuwerekera ogenda otereeza ekyalo mu linnya lya Yesu. Kyangu nnyo okubeera omulokole Kampala obeera ndani wano, naye ng'emukyalo eri gye wava bamanyi mupi. Bagamba twawona mutabani wa gundi tuwulira kati ali Kampala, naye omwana yabba enkoko wano ku kyalo. Ekiyumba kyange kyonna n'akyera, enkoko zonna n'azipakira mu kutiya n'azitwala. Naye tuwulira ali e Kampala mulokole. Naye bannanga obulokole kale butegeeza abantu. Kama yabazibwa gwe ne Kampala oyiyo likwala eruyo zana kabaka, naye eri obukyaziiza bamanyi mukwasibwa abakazi. Omwana yabakaata abakazi wano ku kyalo, era yagenda okuva kuno twamutwala Migo, twamugoba n'ayita mu kasaalu n'ayita mu kagana dduka, naye tuba mumukwatako ate nga n'okuva olwo toddangayo. Wabawona buuza neiba nti ku kyalo ewamu bakumanyi ngaani. Si kulimba kyalo kyangu okuba nti Kampala tukumanyi ng'omulokole omukulembeze w'ettendo, naye ku kyalo bakumanyi ng'omusezi eri gye wava. Bakufubutulira bwereere ng'olina amagumba mu kiwato. Ekifaananyi eno kyakyuka, naye eri mu kyalo tekikola kitya? Bamanyi kirala, bamanyi musezi. Obagamba nti oyo nti lake tuli mulabako wano, nga n'okwewera wakyakowera mukazi wattu. Kugamba yabazibu okuba nti walokoka. Naye nekiri kye bakumanyiko nti guwabbanga emmwanyi. Wanokanga emmwanyi z'abantu ekiro, kirungi n'ofuna ekiseera n'oddayo okukitereeza. Kye bayita restitution. Saakayo yali alokose, era ng'ayise ne Yesu ku ddina. Batudde ku ddina, omwami gwe bayita Zaakayo owa revenue authority. Zaakayo yakolanga mu revenue.
Bible scholar sibo kiri Zakayo yakolanga mu revenue eri Isiraeli ngabya abantu abamaze wazimbye ebiyumba mu URA aguzama motoka aguzama takaina famu mukaga muzibu nayo lumunavu obwetavu okukyukira mukama naga ebintu bino byakoleka kankyukire Katonda yayina ekisibu kya kimu nga tasinza kujja mu nkungana ziri public umanya abagaga bayina ebizibu byabo bayina n'ensonga zaabwe lwaki tebajjanga wano ne Zakayo yali azina ate ne mu conference katasobola gendayo ate ne mu crusade nga tagendayo naye olunaku lwalumu Yesu ng'ajja naga omusajja kika kyona kutte ekibuga ekyenkanidano kiki ekimulika ekyenjawulo n'alinya omuti muli awuliramu ennyonta yadde sente azirina naye sente ziremeddwa okumalawo ennyonta ye bannange sente olwo ziremwa ne zitajjawo ennyonta ya muntu nga muli awulira mulamu bwe mulimu vacuum mulamu bwe mulimu omuwulenge Yesu n'alinya omuti naga Yesu nja mulabirako wano abaawalampye omuti akyamulaba Yesu n'amugamba ti leero obulokozi buzze mu nnyumba yo. Haleluya. Omanyi Yesu yali musumba ate nga ali strategic. Yesu yamanyanga level z'abantu era n'amanya bo kiki kye beetaaga bwe banawulira enjiri. Omugagga wawulirira enjiri omwavu si wagiwulirira. Kakati nze nalokokera Katale awulidde kusiraawo wali bakuba engoma high street naye ate awulidde kakati Yesu ye yali amanyi wa bw'oba onaabulira omugagga enjiri wajja omusanga. Kati Zakayo tomusuubira kuwa mu kibiina nti yali awenyigiriza si kubanga bamusala ensawo. Ne Yesu n'aba mugezi teyamulokokera mu luguudo n'agamba gwe nkwetagaka osulawa nti mukama wange nsula gi nti tugende. Ate sagala olowooze tine kiri ekimu gye kyajja kigoberera ewaaya Zakayo tewayingirayo gubinya muddoleyi. Bino bye mwetaaga okubimanya mukama yebazibwe kuba mukama agenda bakozesa mu buweereza obw'enjawulo. Ekyewuunyisa kikino ne Yesu naye najja akwatamu ekyennyanja ekinene kyekanidde awo ate olunaku lulamba naganja kusula nayo n'asulayo kudina gye yasula ng'abulira Zakayo enjiri. Zakayo n'alokoka. Praise the Lord. Zakayo n'akola atya? Zakayo n'alokoka lwakuba Yesu yamuwa time asene uwe akyamye ne uwe atemu approach ndala nnyo strategy ndala okitegeera. Zakayo wamala okulokoka waliwo ekyaliwo twogera ku restitution kuzayo si enjiri yange nyeyo lwaleero. Zakayo wamala okulokoka yayina abantu abaali bamubanja bano batambuza ku makyana akawungezi. Omanyi buli mugagga abaana akawungezi engeri gyakolamu obugagga bwe okubeera omugagga tekikujjako bubbi. Omuntu asobola okuba obugagga naye nga bubbi mu mutima gwe nga si mumativu ngabba n'abaavu n'ababba basupplier n'ababba abaleeta langi abaleeta emiti abayiwowo amataffaali abayiwowo omusenyu abazimba yababba komawo enkya komawo oluli jangu enkya siina sente genda. Kati abangeri ng'eyo ne bayabula beyabba ne bayabule wani ewa Zakayo baze kubanja naye nga yababba. Yesu atudde ku dining ewa Zakayo alya chipusi chicken sausage naye nga mu madirisa mulimu abantu bana abantu bawoza muzeeyi nkulindidde wano muzeeyi nkulindidde wano bomaze muzeeyi ndi wano muzeeyi nze nga wangamba. Zakayo n'awuliranga afunye ekizibu n'awuliranga ali embarrassed ensonyi zimukutte alokose alina omugenyi ow'ekitiibwa mu nyumba akyuse ye abadde amanyi alokose naye wabweru eri wajjudde abalumiriza gamba neiba oyo tyabalumiriza bannanga walolokoka naye ngaebweru wali abalumiriza walina baliwo abakubi nabe bakumanyiiko bagenda basonga olugalo oyannuma oyandya nawulira nno ndi kati yalokoka naye maama yanziba. Zakayo yali abalina bantu motola eyo. Obulamu bwaffe bugenda ne bwetololwa ebintu ebirumiriza nga ne bwoyimirira buti mu ddiro lyo obiraba naye ng'ate olokose naye ogenda okukyusa okupa amaaso ku kireediyo
nga bakiretera mu kutiya ate nga kowulira enjiri ndokole n'ekirodiyo si kirokole. Come on, someone say amen. Otegera kyangamba obulamu bwonga bwetooloddwa ebirumiriza abazaakayo bo baalya nga balumiriza. Zaakayo n'alyoka kuloka ku mmere n'akola settlement y'ekitalo. Abalokola abangi gye basinga ddala okukola, gye batira ddala okukola. Awulidde. Nze sirabanko Yesu ng'agamba nti kyoyogedde kituufu. Zaakayo yayimirira n'agamba nti bwe mba nnina omuntu yenna gwe nabba nga nakulyaza amaanyi nkutambuziza okumala ebbanga ddene ate nga kati ndokose ngenda kukuyirira emirundi 4. Gwe nabba mulirira emirundi 4. Sente zange nnina. Abamu si babba kubanga ndi mwavu. Naye buli gwe nabba muddize emirundi 4. Totegeera Yesu kye yalowooza ne kye yayogera. Kubanga Yesu yali alagedde Zaakayo nga alokose era natamwakanya. Yesu n'alaba balumiriza nga boogera bye boogera. Alokoka mu ki oyo? Muli ono yakuloyokiza gw'omuyita mmere? Eyo mwami mubbi. Ffe kye yatukola katulabe. Naawe ojja kubbira bwereere. Babyogera. Ze kyenjagala ku Yesu. Awuliriza. Basobola okwogerako ebigambo nga bituufu. Ye n'atunuulira ggwe nga yagala kumanya na responding otya kwe. Akolesa olowooze. Oluusi ye Yesu n'akozesa b'amawanga bakuliyetinga pressure okutereeza. Waliwo Yesu bwalinda ab'amawanga be baba kugambako nti oba walokoka akakoya akampi akakukunamya kaaki. Nga ye takinenyeze nako. N'olowooza nti wa pasita y'anakyogera nga ne pasita tanyega. N'olowooza n'okulowooza nti wakagoye kaye katuufu pasita ye nga takanyega nti kamukunamira nnyo. Ko Yesu alinda ba boda ngo bayitako. Alinda ba taxi, alinda ba mukatale lijoyita bakozesa. Mulokolo tukunamide. Obero itakuba duka gwe kyotoloza ngalo koti bakunamide ababoda bakyogera. Kiringa Katonda ti abatadde ebigambo mukama mu mugambe. Era fa abasumba omulimu gwa fobusumba babatendeka tekituka katako kukyusa bantu. Sipe tukyusa abantu. Omulimu gwaffe kubulira njiri. Eno kukituuti gwe n'otoolamu ebikuyamba. Byolabanga tonnabitegeera n'obireka. Naye nze ne bwe nkyogera gwe n'otakitwala. Katonda ategeka endogo eneeyogera. Katonda ategeka ejjinja n'eryogera. Era obeera oli awo nga yabudde. Tiwamma musumba. Sooka ombulire omu. Wamma okwambala empale ng'eno ey'omunda erabika. Nga ndi muwala wamma kibi. Nga mubuuza gwolowooza otya. Ndya nti mpise kuba boda ne bangalirako ezimu wambu mulokole tayambala bw'atyo. Wamma musumba kituufu. Bagakoze bagambye batya? Boogere batyo? Noonya engeri gye zikyusa. That's the pastor. Abalumiriza Zaakayo bamala kulumiriza. Yesu n'avaamu ekigambo. Zaakayo wamala ogamba kale obana baba mbalirira emirundi 4. Yesu n'alyoka agamba era obulokozi buzze mu nnyumba yo. Praise the Lord. Akyogera Zaakayo amaze kubeera convicted eri mutima nga alina kyawulidde eri mutima. Byenjokera olwaleero tebinaawukana na byenaze kwogera. Kubanga njogera ku nnaku ez'okukyarirwa bwe zijja. This is another visitation. Oba oliawo mulamu waffe twetaga visitation from time to time. Njagala ogambe Mukama nti nkyalira. Kuba ekintu kyamanyi ku Mukama buli lwakukyalira wabaawo ekikyuka. Buli lwakukyalira wabaawo ekikyuka. Buli lwakukyalira wabaawo ekikyuka. Katonda akyala n'omusana gw'amaaso ge. Ate Bayibuli ekwogerako ti omusana gw'amaaso ge gusinga enjuba okwaka. Yokaana yamusemberera ng'amanyi mutuukirivu nnyo. Alaga mu kitabu kye eky'okubikkulirwa. Yasemberera Katonda ng'azze n'obutuukirivu bwe ng'amanyi bwakabi nnyo. Busana kwa Katonda gwakamu obutuukirize bwe ne bufuuka enziina. N'atandika okulaba buli kantu konna. Manyi kambabulire. Layiti za njawulo. Waliwo layiti gy'ogendamu nga ne bwe tuwona bye bigere tewali akitegeera.
bw'oba ogenze ku lumbe ne woba olina engeregeze ekiro tewali amanya. Owulidde kasaiwa nga byakiro ne botasanirira nviiri ne botasimulako nfuufu naye ate waliwo akafo kootuukamu ng'ettaala eyaka obanga layiti y'amaanyi nga buli sipooti yonna ekuliko erabika. Ekitiibwa kya Mukama bwekityo bwe kirabika nga kisse ku bulamu bwo. Omusana gw'amaaso ge bwekityo bwe gulabika nga gukwaseemu. Gy'okoma omutegeera, gy'okoma omusemberera, oluusi gy'okomera okulaba nga tosaanidde. Oluusi nga nekyobadde oyita obutuukirivu si butuukirivu. Gy'okoma okwenenya n'abantu kyobadde bawaana nti nga bagamba nti butuukirivu n'obugamba nti Mukama onsaasire ne ku ekyo. Ndi mu kitabo kya Isaaya twogera ku kiki ekibaawo okukyala kwa Mukama bwe kujja eri obulamu bwo. Bw'atyo bw'ayogera Mukama akuba oluguudo mu nnyanja n'ekkubo mu mazzi ag'amaanyi, afulumya eggaali n'embalaasi. Kati genda mu lunyiriri olw'18 lwatugambye nti tulowooza ebyasooka okubaawo ebyedda. Olw'19 lwengenzeeko. Laba ndikola ekigambo ekijja, kaakano kirirabika, era bwe ndikikola temulikimanya. Katonda wabijja si wabikadde. Katonda akkiririza mukole bipya. Katonda bw'akyala ajja na bipya. Katonda akweweredde, alabye okaabaako, alabye ennaku yo, alabye ebyoyitamu, alabye sisitimu mwokolera, ebimu n'okubimanyira wabimanyira dda, ng'omanyi nti n'okukyuka tebikyakyuka, tewakyali kikyuka. Abamu ku mmwe mulabanga ki too late for God to do and change anything. Olabanga obuyise nnyo, olabanga Katonda atakyayinza kukyusa. Abamu ku mmwe embeera eyo ogiruddemu okumala ebbanga ddene nnyo. Eyinza okuba mbeera ya byanfuna, eyinza kuba mbeera ya buweereza, eyinza okuba embeera endala yonna, era nga bw'omagamaga kukonyo ne kudyo tolabawo ssuubi lya change yonna mu bulamu bwo. Olwaleero nazze nga nina amawulire amalungi gy'oli nti bw'ati bw'ayogera Mukama ndi ndikola ekigambo ekijja. Gamba nti akole, abuuza nti tolikimanya, kinaaba kyakwekweka, tekirirabika, agenda kukola nga kyankukutu. Leka nkubulire gwe ssebo naawe nnyaba mpulira. Katonda kyagenda okukola mu bulamu bwo nga bw'olabye ensi bwekulabye publicly, ensi yonna nga bwekulabye ng'ofaanana bw'otyo, ensi yonna nga bwekulabye ng'osiwuze, ensi yonna nga bwekulabye ng'olekeddwa, ensi yonna nga bwekulabye ng'okaaba, ensi yonna nga bwekulabye nga tekuta olubege, ensi nga bwekulabye nga tolina mulimu, ensi nga bwekulabye ng'ofuse nakiyombekedde, ensi nga bwekulabye ng'okaaba tolina mwana nga waliwo abatuula, ensi bwegenda okukulaba bwetyo nga bikyuse. Haleluya. Bwe binaakyuka era ensi egenda kukulaba. Obanga Katonda akkiriza ensi neraba embeerayo, abaseka ne baseka, abaduula ne baduula, abakubuuza ebibuuzo ne bakubuuza ebibuuzo, bw'atyo bw'agenda okukkiriza ensi erabe ku kyanji egenda okujja mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Katonda bw'anaakyalira obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Katonda agenda okukkiriza ensi erabe. Omanyi kye njagala ku Mukama? Katonda ali so just and fair. Katonda is very just. Mutuukirivu nnyo. Asala ogw'ensonga, agoba ogw'ensonga, ali fair. Bwe baakwata Yesu okumukomerera, baamukomerera ku lusozi. Buli muntu yenna w'alabira, si mu kiwonvu. Yesu tebaamukomerera mu kiwonvu, kubanga Katonda alina pulaani y'okumugulumiza publicly. N'olwekyo eby'okukomererwa kwe nga biteekwa okutegererwako buli muntu. Bayibuli etuuka n'okusomesa ku lunaku lwe bakomerera Yesu
Bible yesomesa ti abantu abamu bayimirira na wala okumanya Guy yali ku public display nga n'abali ewala tebetaka kusembera naye nga basobola okuyima ewala ne balaba ne bagamba nti wabula bannange ng'oli ali wala naye nga asobola okulaba emisaalaba esatu giri ku lusozi takati atalikira ku saidi ono yali oyo walukalokera bakasooka nti oyo ye Mubi ate yali wakati yani nti Yesu yenye adeeta mwana wa Katonda ate ono ali ebbali yegayo Mubi omu nti segezekayo naadde akolagana na babbi lwaki bamukomeredde na babbi oba abaddemu olubibi buli muntu yenna n'akola komenti ye buli muntu yenna yalaba tebyali bya nkukutu tebyali bya kwekweka and God made sure ne mukumukomerera bamukomerera misana broad daylight misana sawa mukaga nga nowe tulu alaba nga ne muzibe alimu akamulengera kikije kitegeeza ekyo nti oluusi downfall zaffe Katonda azikiriza buli muntu naziwitnessing birendo byenjogera si byabalondemu era sirowooza nti buli omu ategeera era sirowooza gwobeera waliwo ayinza okubeera nga ali out of place zijjukira olumu dasalinkiriza nga sirina benjagala bandabe kuba bwe naleega Queens we nali nsula magindi nga manyi bwe naleega Queens we wajja kubeerawo abamanyi abatudde mu taxi bandabe ti uyo atambuza bigere uyo agenda konze temujja kundaba kampite panya kampite kulerwe nensalaba cyo negwa kulerwe nenga bano nja kulega paka kibuje naita kulerwe naye Katonda muzibono bandi kulwere mbuke ebyuma omukuba Katonda benali saganya dalandabe ate yansangayo okitegeera ye yansangayo mbuke ebyuma byalwebe oli yampite nangati kati mulokole wadde no joyita nengamba nfudde nempulira nga nfudde nemmanya olugambo lwonna agenda kuluzaayo kati mulokole ayita kulerwe kumanya kali bubi kamugoba yeyingiza ebya Yesu ojja binyonyoka nengamba ne sitaani onoonyagogi naye oluvannyuma nakitegeera nti teyali sitaani yamumpendulira yali Katonda yennyini yakikolako ye yamuwendula amalemu olugezigezi ankamulire ettala olugezigezi tolusooke lugweremu ddala omanyi Katonda olulwakamula olugezigezi n'akutera ddala ku ttaka ye bw'anaatuka okukusitulawo alabikire ddala nga ye yakusituliddewo ddala tewali mulala wabula Katonda yennyini yakwejjiddewo gamba nti amiina omanyi waliwo ebintu ebimu ebiremesa ekitiibwa kya Katonda okulabika nga buli lw'oyagala okugobera Katonda ate waliwo ekirala ekyeyingizaawo teyali bubi yagenda okulokoka nga alina ku sente Mukama naye akoze naye era naye kwegamba yalina weegu ndiye ebintu ebyo modola eyo Katonda waba yabirabye bulungi ng'alaba kigenda kulemesa ekitiibwa kye abikubateeke ne bigweri n'agamba kati njagala kujja ku ttaka buli muntu ategeere nti wabadde mulala wabula abadde nsi haleluya gamba kondi amiina n'olwekyo totyemuka mutima togwa mu maanyi don't lose hope togwa mu mwoyo nga waliwo bakulaba oba balaba baleke balabe bakola batya balabe totawana nakufeekinga edduuka liweddemu ebintu opangapanga bibokisi okera kupanga bibokisi n'obuzabuza tibajja gamba ebintu biweddemu mwana wange lete kibokisi tutekewo bagenda okutuuka mu wantu obalowooza mu dduuka muno kuma ebyagwa muda wabula gwo kyabuzaabuza obuzaabuza empaayo oba balaba baleke balabe oba bategeere baleke bategeere don't help God toyamba Katonda muleke yerwanirire leka babiraba nti byaggwamu bakole batya babirabe mulokole ebintu nga tebyagwamu nti bijja mutaddeko ne kasimayiro nti bijja bibaawa ewa Yesu siwulidde bw'ogambye amiina
bija tomala na budde kulimba tyale kwegamba omanya waliwo abagundi wali food program bagana ne bajja ne tubitika tebana tuzasula cheke tezinayitamu olimba chi olimba biki byolimba oli mu kujamba Katonda leka babategeera nti byagwamu bakole batya baleke bategeere nti byagwamu Yesu bwe yafa tesigala mu yadda akalamulamu temwasigala yadda akalamulamu and they made sure nti amaze kufa tewaliwo yadde Katonda jewo mulambo ndi Katonda bewo mulambo nga tanafiira ddala omwana we ate kuba bajagamba omwana wo mulamba afa atya kamujewo nga akyasambasambamu oba bamenyewo mulowooza ti Mukama aswala bana erinnya lya Mukama liswala erinnya lya Mukama liswala gwosinga okuli protectinga yakutekawo ko olirwanirire erinnya lya Mukama liswala kakole erinnya lya Mukama kanina okugira bwenti singa Katonda yali ntyo erinnya ly'okuswala teyandibaganyiza kukwata ku mwana we yani no we got to defend the name tosobola kukwata ku mwana era balaga mukataja Katonda temukajukira bajja okumukwata nababuuza munoonyani tinonya Yesu Munazaresi nabaganze ezuuno power ne bakuba ne bagwa kutaka Mukama naga nti awa power kanjizeeyo ubayina okukola ekyabalese Katonda nazaayo power mu kirato kyayo Petero nasikayo power endala ya Jambia naye n'agikoza Yesu n'amugamba zaayo mangu zaayo ekitala mu kirato kyakyo eno sawa yabano kweraga baleke bakole batya baleke berage ene sawa yakukakana kubanga wali esawa yokugumirizibwa come on gamba nti amina esawa bweba yakukakanyizibwa eba yakukakanyizibwa esawa bweba yakwarestinga Jesus nga bakamukwata eba yakumukwata tewali na jaya kajambia no sikazika yokumuyamba era ne bwokasika akakuzisaayo nagakazeeyo akajambyako ate n'okuchuluka otemyeko n'akulondawo n'akuzzaako akulagire dda ndi sawa yakwetaasa Katonda tebamuyamba bw'abanoonya ekitiibwa waliwo embeera zalekera ddala n'abanga atagitundinako neosaba ng'alinga talinayo n'omukoola ng'alinga tawulira n'omuyita ng'olinga tekatayitangako ng'alinga akulese naye essaawa bwetuuka nga yakukyalirwa essaawa bwetuuka nga yakujjukirwa essaawa bwetuuka nga yagulumirizibwa kimu kye mwagalako essaawa bwetuuka nga yakukyalirwa essaawa bwetuuka nga yagulumizibwa ng'ensonyi zo gye zaakoma obunene n'ekitiibwa gye kikoma obunene amen ndi wano kulangirira gy'oli gy'okomye okuswala gy'ogenda okukoma okuweebwa ekitiibwa gy'okomye okukaaba gy'ogenda okukoma okuseka gy'okomye okusekererwa gy'ogenda okukoma okwogerwako nga Katonda gweyajjukira Katonda gamba nze gyongera omumbulire pastor nze mwewuunya bannange Katonda era olusingira ne mwegamba Katonda ekyokoze kyaki kati ekyokoze lese kyaki okubaawo Katonda waba ayagala okutegeera nti amaze okuzuukiza abafu nga gwe olina mwannyo kuba mwita Lazaro nga gwe Maliza nga gwe Mariyamu mwina mwannyinammwe mulwadde bamwita Lazaro nga ne Yesu amumanyi nga namwe abamanyi nga ne wammwe yali akyaddewo wakana alyawo ne ku mmere wallahi ya Mungu mumuyita n'agaana okujja mumuyita okuloonya omulwadde n'agaana nga yayagala kuzuukiza mufu nakiririza ddala ne kyemubadde tayagala kibeerewo nakyo ne kibekola kitya ensi yonna negamba nti abalese mwali mwepanga nammwe ne mugamba naye alabika atulese naye Yesu tewandibadde ggwe wankiri wano kikoze mu maka amalala nesi mu maka ga Mariyamu ne Maliza we wali emmere ne tukuwandiikira mukwano gwo gweyagala alwadde ate n'oyongera n'oyisayo nakunya mukwano gwonna makyogo nkola kyeyo otwagala tuli balamu naafa n'okuziika n'otajja ozanyisa Yesu alindira ddala ebintu ebimu ne bibeererawo ddala ne bibaako ababirabye in fact ekimu ku bigendererwa bye oluusi ayagala ebintu ebimu bibeereko ababirabye kubanga be bantu be bamu abagenda okuwa obujulizi nga bagamba nti Lazaro
yafiira ddala siri mulokole naye nze namugolola. Yesu ayagalayo abantu modolo eyo tokiwulidde. Yesu ayagalayo abantu ku kyalo abagamba nzize siri mulokole naye ekyokufa kwa Laazaalo namulabira ddala ng'afudde afiiridde ddala. Nze namugezesa naye nkwata n'enkutunozi nga ziweddemu. Nze namugolola, nze namuzinga, twalina egundi nga tumuzinga, nze namuteka mu keezi gundi n'agikomerera. Nze Laazaalo yaliko abantu abateegaanika abaali balumiriza abalaba okufa kwe. Ate kankubuulira obujulizi waakiri weebwa omulokole abantu bayinza obulwanyisa naye obujulizi obuweebwa omuntu atali mulokole nga yagamba nti ze siri mulokole. Ye Katonda w'omukazi oyo ye Katonda. Omwana oyo namulaba yavuwala oyo. Gambako nti amiina. Atali mulokole yagamba nti Katonda bwe Katonda. Omukazi nga yakomoka, omukazi nga yasibuka. Oyo fe twamulaba wano. Gundi omulokole oyo mugende kompola bwagandi Katonda mwe mulamu mugende kompola yasibuka wano enviiri ne zikutuka ne zigwa ku mutwe obukato ne bukutuka siriba emu ya bbulu emu myufu twamulaba. Bw'abanga yoyo kati avuga Prado mugende kompola. Gambako nti amiina. Ekyo bakyogera ddi nga balaba nga n'okubaganya wabaganya ne balaba. Ebiro by'okukakana tewabitwalira mu cover. Wali abamalira mu cover. Wali abanoonya ku protecting erinnya lya Yesu buli kaseera. Ab'omuzigo bagamba n'okulya tetulidde. Kino nga kituliko nga kyamaanyi. Mwana wange leeta essepuliya tufumbe amazzi, leeta n'eyokubiri tubikeko tutokose, waakiri nga tetugajjula, nga waakiri baleyo akanyooka, balabayo akanyooka. Erinnya lya Mukama lireme kuswala. Essepuliya gisanulikule mangu. Baleke balabe nti temwaliti. N'amazzi gajjeeko baleka bakirabe nti temwakaza kutya. Bakuŋŋaanye bye baliyogera nga mutandise okulya. Ani aliyeyo agambeko nti amiina. Ebibokisi bijeyo madaala bagalabe ndi makalu. Totawana na kuwoza nezo container zotalina. Mulokole ebintu byabagwako bijja waliwo container zetwatika omanye olutalo lwekejja lwatuuka container zijja ziremere gini wali naye nga zijja bitukoze bubi bijja olimba biki container olutalo terugwanga biki byolimba ojo Katonda gwomusinga amaanyi oba gwe weerokola waliwo tetwatika tebinajja biveeko. Katonda bw'aba asitula omuntu mu ttaka ayagala ensi yonna ekitegeere nti amuje mu ttaka. Waleme kuba wayenyumiririza nti nagamba naye nawe yaba nange nakola nnyo omanye omulokole oyo nange nagira nnyo. Era ab'engeri ng'eyo nga bakyaliwo Katonda oluusi asooka ddala bala nga balebe kulemwa n'alyoka kwekwatirako nga tewali agamba tewali mbwefuguma tewali mesesiya. Wulira Katonda agamba ekitiibwa kyange sijja kigabana na muntu mulala yenna. Era bw'olaba bakuleka lekerawo n'okuyomba nagundi nandeka kale ne mama n'omwana wa taata nanondekamu nagundi ng'asomera wange n'omwana wakojja ng'ali wange. Nedda ate n'abantu basonyiwe bajjeko ebirowoozo byo. In fact kino nekino kakikugambe batyobojo kiwulire abantu abamu babakuleka Katonda ennyini abakomako. Kasita obwesigwebwo buba bukyali mu bantu Mukama tagulumizibwa. Kati ye kyakola bw'alabe bafuuse ba provider bo nga babaagala okutuba ekitiibwa kya Katonda ekya Jehovah Jireh. The Lord is my provider. Katonda abakomako agatayongera kuzimu. Ogenda okuddayo ng'ogamba wange onfudde lusuku kwagamba wajja lwono nenkuola olumu kati wakifuula ze nakulokola. Awo n'ovaawo mu nsonyi n'okunyomebwa ng'onyomeddwa. Bw'olabanga bitandise bwe bityo tegeera nti anaatera okuviirayo. Nsobola okuwulirayo agamba nti amiina. Bw'olabanga abantu bonna nga bakulese
tegeera ati Mukama Katonda n'atera okutandika. Yesu bonna bamala muleka bonna n'abayigiriza abe nga kubatadde bonna n'obwamu n'okufa yamalira ddala kufa n'omusirikale najja nakonfaminga kubanga wulira kubanga Yusufu ow'e Masaali ne Nikodemu mukwano gwe bafuna ekirowoozo eky'okuziika Yesu ne bagamba twali muziise ebyokumutaasa byatulemye ndi mu gavumenti naye kuba twagendako mu gavumenti yaabwe eyo twasabirayoko tumuziika ave ku muti. Abayigiza bwe bandikikoze tewalayinza kunyera bonna badduse bonna badduse tebamanyi bwe bakwatako bafu bonna bali mukava omusajja taavundire ku muti tugende tumugjeyo ne bagendayo ewa Kerode ne basaba omulambo sebo tubadde tusaba ebbaluwa etukkirize omusajja oli tumugje ku muti naddala oli wakati gwe bayita Yesu tugende tumuggyeko tugutwale tuguziike. Yagodde omusinga n'omusajja oyo yali mukwano gwaffe bamutuwe tugende tumuziike. Kabaka n'agamba bw'aba akyalimu akalamu ne mugenda mujjanjaba n'awona. Kyagala kirowoozebwe nti nze nalidde enguzi baakomeredde omusajja mwe nenkola olukujjukujjo nammwe ne tumuwonera ku muti ne tumujjanjaba n'awona. Kijja kulabika bubi mu maaso ga Kaisaali nga mawulire ago gatuusa Kaisaali kijja kuba kibi n'olwekyo mumpeemu akadde mala okutumayo abapoliisi bagendeyo bakakase oba ddala aviiridde ddala. Abasirikale ne bagenda okulaba omusirikale agenda okutuuka ku Yesu ati nga yafudde nga n'amagulu tegeetaaga kumenya ye yafudde era kyeyakola ekyasembayo okukakasiza ddala nti yafudde n'amufumita ekiso mu mbiriizi n'asika n'asika amazzi n'omusaayi ne guyiika teetaaga kwongerako kirala n'amagulu teteetaaga gamenya. Bali ababbi amala babamenya amagulu Yesu yekka gwe bataamenya amagulu ye bamutunga kiso mu mbiriizi amazzi ne gayiika nga geeyawudde dda n'omusaayi ng'era omuntu omufu bw'abeera amazzi ne gayiika omusaayi ne guyiika. Akabonero akalaga nti yafudde tiyakoza ki yafudde. Ebyo byonna yabi Katonda bigumiikiriza ne bibaawo byonna. Weewuunye Katonda w'amaanyi alina amaanyi mangi bw'oba busungu alina obusungu bungi ekiruyi alina kingi byonna yabigumiikiriza ne bibaawo byonna yabigumiikiriza ne bibaawo. Kati gwe oli mu kupapa buli konna akabaddewo n'opapa n'otomera ebisenge kukono ne kuddyo kakitaase kireka kubeera waliwo okutunulira neewuunya enaga opapa biki obanga omubi alina kyakoze muleke bwana kijjako engalo nkitandikeko. Waliwo si waliwo Katonda bwayogera bw'ati ali Mukama erinnya lyo ali Mukama erinnya lyo ne weewola oyimba osasule weewola ebbanja osasule ebbanja Mukama erinnya lyo mwine gy'ogenza okwewola n'olimbirayo ebirimbo nga 105 era wakagamba waliwo sente zesuubira ziratera okuyitamu zibulako omukolo gumu gwoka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 g
nomanya ddala oli mukuwa mubirimba ebimyufu byennyini oli mukulimba mumala nogamba mukama ngenda okulimba kuno ne mukama ngeza kuteesa linnya lyo tolitaasa lirekeye tojamba katonda sigwa omusinga amaanyi nteeka okuba nina gwe njogera naye kusaawa eno toyamba katonda sigwa omusinga amaanyi baako embeera zotuukako mugambe Father let your will be done leka okwagala wo kukole kutya oba gwe wandokola gwe wampita ndi kitonde kyo ndi mwana wo ndi muweereza wo bwe mba nswala naawe oba oswala lwaki nkuyamba byonna yabigumiikiriza ne bibaawo ne bajja Yesu ku muti ne bamutwala ne bamuziika katonda n'atandikira n'agumiikiza olunaku olusooka n'agumiikiza olunaku olwokubiri naye bwe lwatuuka olwokusatu kigambe neiba nti olwokusatu bwe lutuuka katonda
asobola okukumiikiriza sitaani n'akola byonna byayagala okukola olunaku olusooka ne ku lwokubiri naye olwokusatu bwe lutuuka alinga agamba nti Katonda teyaliyo nga bakola biri byonna ate nga yaliyo alinga yoli agamba nti yali talaba naye nga yali alaba alinga yoli agamba nti yali mwana we naye nga yali mwana we n'agumiikiriza prosesi y'omubi bwe yamala okugwa nagakamutandikeko abasirikale bali kumba etaana ya Yesu bakiwulira ku mubiri gwabwe kubanga beewunya amaanyi agaba kuba gye gaava ne bafa ne bagwa nga bafudde ku ntaana nga buli asituka tajjukira gyasudde kajjambi yake adduka kuwonya bulamu Katonda bw'ayingirawo weewunya amaanyi gakozesa nti lwaki tegakozeseza luli bw'obadde ng'obonabona lwaki tegakozesa luli bw'ali ng'olekeddwa alinda omubi n'akola byakoze namba bona ekigendererwa wabeerewo abalaba kiddemu kiwulire wabeerewo abalaba wabeerewo abakakasa wabeerewo ababiwandikako wabeerewo ababinyumyako ensi ebitegeere ensi emanye the bad side of it ensi etegeere the negative picture the negative image of it buli muntu abeere ne version ey'obubi nga bwe bwali Katonda bw'anaagenda okukola obulungi bulyoke buyimirire mu banka nga buli muntu alaba siwulidde bw'ogamba nti amiina abuuza ndikola ekigambo ekijja temuli kimanya ye bwe ndikikola tekirirabika talina kyagenda kukola mu nkukutu kyagenda okukola mu bulamu bwo ekika ky'omu kigenda kiraba ekyalo ky'omu kigenda kiraba kitaamu akirabe maama wajja kiraba abaganda bo bajja kiraba abakulaba ng'otambuza ebigere bajja kiraba gyewasomera bajja kiraba amawulire gajja kiraba rediyo zijja kiwulira tv zijja kiraba gamba nti bakirabe yimirira oba okubira Yesu engalo zikubye teka emikono waggulu gamba nti ayi Mukama nkwebaza kubanga ebibadde byonna bibadde mu bulamu bwange obirabye era obadde obiraba era n'ogumiikiriza n'ensi n'abalabe bange n'abatanjagala n'abatanjagaliza obalese ne babiraba obalese ne baseka obalese ne boogera bye baagala okwogera kubanga be bantu be bamu abagenda okulaba obuwanguzi bwange nga butandise ebyamagero byange nga bitandise okusituka kwange nga kutandise ebintu nga bikyuse agaali amaziga nga gafuuza enzeko okwali okusekerebwa kufuusa okuwaanibwa nkwebaza olw'amaanyi gompadde mu kiseera ekiyise olw'ebyo byonna byempiseemu nkwebaza kubanga amaaso ge gamu agaabiraba gagenda kubiraba nate obumwa bwe bumu obwansekerera bugenda kwolegaana abaasekanga be bagenda okumpaana abantambuzangako olugambo olw'okulemwa okuswala be bagenda okutambuza olugambo olw'okugulumiza kwange be bagenda okutambuza olugambo olw'amagero byange be bagenda okutambuza olugambo ez'amayumba gange be bagenda okutambuza eŋŋambo ez'amamotoka gange be bagenda okutambuza ebigambo eby'amakampuni gange be bagenda okutambuza ebigambo ebya success yange abatambuza olugambo olw'okulemwa oluli negative be bagenda okutambuza olugambo oluli positive nkikwebaliza ekyo Mukama nkikwebaliza musebo nkikwebaliza munnange nkikwebaliza taata gambako oti amiina ekyo sikisaagiddemu nze sisabye sala yakukyamuukiriza naye byetwogedde wano byetusabye nsaba Katonda abinyweze mu mwekunya lwa Yesu abatambuza olugambo lwa downfall yo be bagenda okutambuza olugambo lwa rising yo
lwe bagenda okutambuza olugambo olwa successfully ng'olayizinga mu linnya lya Yesu era wulira Mukama yabaganya balutambuze kubagenda kutambuza olugambo olulala olulungi abagamba nga nti oli mugumba wasiiraana tokyazadde bagenda kutambuza olugambo nga lugamba nti owange alina olubuto ennaku zino owange omukazi alina olubuto owange wategedde weyafunye olubuto abagamba nti katambuza bigere bebagenda okugamba abadde agitutomeza kitegeera atagitutomeza gamba nti amina awulidde kale ebigambo bya Mukama essala yange ngikomya wano olwaleero ku isitalu nonaku n'ebigambo byembagambye mubikuume ku mutima gwammwe era mubitambulireko muli